nkubuulira mazima kitwalo wakikkirize omuzungu tabera watafunira omuddugavu yenna akyalowooza nti omuzungu agenda kuva ewaabwe akwate ebyokulwanyisa gyayambe ggwe munnayuganda atudde mu nnyumba nti ajja akuyambe you must be out of your bloody mind olina okuba ng'oli mulalu nti omuzungu asitula ebyokulwanyisa byajjayambe ggwe omuddugavu atudde mu nnyumba akuyamba akukyusiza akuggyawo oli akubonyaabonya bannayuganda basinga ebintu byonna tubirabye as the west looks on eno muganda waffe gyaddukira buli lukya Bobby Wine. Efforts made to stop this all fall into deaf ears of the West. Katibata andisena tujja ku YouTube zaabu. Whoever is expecting us to help Ugandans, oba whoever is expecting America, oba US to help Ugandans, is dead dreamer or dead dreaming. Museveni and America over United States are in the same bed.